ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogw'omukaaga jeno Edward Katumba Wamala yalumbibwa bamukwata mmundu abakyagumazizza embiro ku luguudo Kisota ekisaasi okukakkana nga muwala we Brenda Nantongo bamuse saako omukuumi we Haruna Kayondo mu katambi kano Katumba alajana nti omusaayi gugenda kumuggwaamu nga yeetaaga obuyambi okutwalibwa mu ddwaliro mu kiseera ekitono ennyo owa Bodaboda ono ayambadde ekikofiira eky'okumutwe ekyeru ekijaketi ekisiwuukiridde alabika bulungi ng'ateeka jeno Katumba Wamala n'omukuumi we ku Bodaboda ye era ne boolekera eddwaliro lya Malcolm. Nga wayise sawa mbale olwengeri abantu gye babadde basinze wa Bodaboda eyayoleseza ekisa n'obuvunaanyizibwa waliwo wa Bodaboda eyesowoddeyo nti yeyamututte wabula tugenze okunoonyereza nga n'ennamba ya Boda gye yavuga ate si erabika mu katambi eyaddusa jeno Katumba mu ddwaliro. Tugenze okulondoola ng'owa Bodaboda omutuufu yatwala jeno Katumba mu ddwaliro ye William Kawuki akolera ku stage ya mafuta aga gaz ekisaasi. Kawuki tumusanze mu jaketi yennyini n'enkofiira bidabikira mu katambi. Kawuki atunyonnyodde we yatuukira mu kifo kino na biki bye yasangawo n'engeri gye yakwatamu ensonga eno. Kawuki atutegeezezza nti bwe yatuusa jeno Katumba mu ddwaliro lya Malcolm ye yamwambula essaati yali ejjudde omusaayi okuyambako abasawo okutandika okumuwa obujjanjabi obusookerwako. Luba ku Malcolm ngambu mpakinga piki bamujjako jeno wangu kwa msirikali wangu kwa tamu ya kuchi, kupichi. Na wangu, mesati kwa. Kadima na ingira munda. Wa ingira munda, nendo kinga pichi wa wewe wa kwasi, we duari. Nenyeda yako zesi, yuwa mtute. Tuka munda yuwa mtute. Namba jenu ya ama pesa, ya jie kisati kukolechi. Tujijia kutuwa waba sawa la vitu, yuungu yuko zesi. Yofunye. Yina zikili za anga kukula singa simula na lalu wawo ni mwaka kwa nguja mapesha tujeke saati. Na zikili za ni mwija mwisaati. Kauchaga mantie ya kola chikola chachisa na kuyamba muntu wa wamanyi mugwanga irate kualika kwa kulizo kona. Wabla tegeze zanti chamu kubie nchukwe ato kuvayo muntu gwayise nakigwanyizi. Ulimba chintu chini. Uwefura tu. Jeno Katumba Wamala yategeezezza nti yabadde yamaze dda okwogera n'owa Bodaboda era n'amwebaza wabula ensonda zitutegeezezza nti jeno Katumba amaze okukitegeerako nti omuntu gwe yayogera naye ku lukomo ate si ye mutuufu. Tekinnaba kutegeerekeka oba ensonga eno yandibaamu okwagala okubuzaabuza oba okutaataaganya okunoonyereza ku nsonga eno. Carlton Scovia Nakamya ne Richard Mwanje, BBS Telefina.